Ebadde sawa ngemu eyo kumacha ekizimbe kya kalina ekibadde kiweze emyaliro mukaga nekigwa abantu abadde bakedde okugenda ku mirimu gyabwe nga bayita okumpi n'ekizimbe kino bagamba nti kitandise mpola mpola okukakkana nga kyonna kiri ku ttaka kibadde kyenkana ki obunene kakati neesanga abavubuka babiri ne bangamba okukola okwongezeza paka lwakuna Bora kusa, zinenzira yu, bendu kawali, ngendo kwa bengi kini kola, chika. Obadde ze kola? Hii. Ila bali watu gamba tujitu kulele yu. Ababeera okumpi n'ekizimbe kino bakoseddwa nnyo olw'ebintu byabwe byonoonese okuli emmotoka ekika kya benzi ng'eno ekubiddwa ebifunfugu ebikomera ebiriraanyeewo nabyo bikubiddwa ne bigwa enfufu n'ebuna ekitundu kyonna oyo omukozi abadde afulumye ye nali damage ya murashina mospito naye ekizimbe kyonna kyonna floor 6 floor kyonna kyonna kiri ku ttaka kyonna you can imagine Mine only survived because mine is strong. Polisi yabazimya moto etusa wagudde akabenje. Yaddenga basose kubulwa kya kukola. Kuba babadde balina okusooka okusendawo ebibulooka ebibadde bibunye ekifo kyonna. Abantu ababaddewo bakira bagamba nti mwandibanga mulimu abafiiriddemu abamu ku babadde bakizimba. Naye nga kalina mu bwoto esaana myezi esatu ena. Kale. I can't advise people what to do because really they should just do their job. Life is life and money is money. Waliwo n'omukyala zenga akaba ngalowooza nti abantu bwe bakubiddwa ekizimbe kino wabula bwe wabasanze nga balamu n'asanyuka nnyo. Omukazi mwamitiye ganga yamugamba badda. Ono agambye nti baludde nga balabula nannyini kizimbe kino ekisangibwa e Kansanga mu Church Zone nti kiyinza okubakuba nga n'emisango baali bagitwala mu b'obuyinza kyokka nga tebeefiirayo. Omu ku basinze okukosebwa Constance Lukwago Kiyega nga ye nannyini mmotoka ekubiddwa agamba nti bategeeza aba KCCA ne Town Clerk w'e Makindye enfunda eziwera kyokka nga tebabayamba. Kati omukazi abadde akonsomizi nga bazimba ebintu mu bigwa wange. Nengenda mu KCCA ne nipotinga mu KCCA ne mpanika mu KCCA nga KCCA bulajja wano they give them money and they go. Owulira? Ne mva onengera ku polisi ne mbaga polisi mujje mulayi polisi ejja wano. Yano tena ki yakola? Kati abantu bonna kyamaine munda mu abantu I'm not sure. Omumyuka wa ssentebe w'ekitundu kino Said Serwanja yennyamidde olw'enkola y'ab'obuyinza abatasobola kulaba nsonga nga zino ate ng'ekizimbe kibadde kinafu nnyo. Naye teri kye batamanyi. Mwatolayo comprehend. Ate gumu poliisi ekimanyi, state council ekimanyi. We tuviridde mu kifo kino nga poliisi eteekateeka kusima wansi kulaba oba tewali afiiriddemu. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV1.